Neba kulusumu bana obavuga boda machingi tava okugonda tunakulamba asibawo buli moloke yalinga alage moloke zigende wajaluna yingira zembadde nsaba mchala kulusumu ngeja dokita kyemanyi ba dokita banne tebajja mujjako sente nyingi okumukebera kakati kulusumu owengeye ate okusumikira ewa muzaata kyali tekikola maki era kyalagira ddala obwengeri y'obwannakigwanyizi ng'alina ye kyeyagaliza kakati gwe kulusumu omwana gwolonze weeyagalizanga gwe oyagala mali y'omugenzi nebeerewo oba oyagala mutandika kugonda nono yinginiya mutandika okusala embaawo mu bwongo obwo tosobola fumitiza noga naye ono kampasizza n'antwala ewuwe kankwate ennyumba eno ngikole bulungi nnyo eddewo batandika okumpamu ssente ezirabira omwana oli kulusumu ono kirabika bino byagenda mutabimanyi bw'obanga wafumbirwa omusajja n'avaawo n'ofuna omupya akuwasizza amaka g'omusajja lwaki ogabeeramu era nababuuza nti omukazi oyo waggwanga ki olumbe lwa muzaata olutuufu basajja bakulu we baatudde ssebo luno olumbe kwabaddeko n'abalangira balamba kiregeeza bamanyi n'ennono weetambula wamma dokita kulusumu kkiriza ogenda omusika gwe balonze ate nekiro ekyo kyansi gy'oyina katuwafumbiddwa ewa muzaata ajjayo ekigere omukyalo ono mu bulamu bwe kyamusumbuwa alina ebintu bino wammanga alina amaalo gugamulemeddemu ate gagenda muvaamu naye omugabo bw'aba guyina n'omwana gwe ate ng'awasibwa omusajja omulala kati omukulu ono abeera wa bw'aba tamalina kumanya nti bakulekera amaka gano amaka bakulekera kulizaamu baana kulabiriramu baana efamire eyo so sikuwasizaamu kubanga kulusumu si wa kika kya muzaata kulusumu ani yamugamba nti omwana ye wenkizo mu baana ba muzaata bonna wewulira enjogera yaabwe tekuli ayogera kwebaka kwabwe nze genda nabe interview gye bakoze ngera gabalika wempi ajja ti kulusumu amazima gabe atyobodde ekitiibwa kya muzaata kye yakolerera emyaka n'emyaka ne famire ye yonna n'agityoboola lema nga tannakola birala byonna asibe emigugu ave wali ewa musajja anonye omusajja omulala ate atali Kenzo atali Amuza lema ali muddairema buno obufumbo bwa Rema noono omukulu gwe bayita dokita Amuza bwaliva revenge naye nga singa bajjawo kamera obudde ne buziba ne basigala babiri Kenzo amutuga Lema kye yakoze omwami Lema yasoso kikola mu Uganda yasisinkanyiza abakyala be babiri Lema kye yaguddeko takimanyi yalowooza nti nfunye musuuza nvudde wa musuuza ali mu butaala ngenze w'omusawo kumbe yafuna musawo nga dokita kwefulukuta lema nze nkikugamba sala amagezi kino ekifaananyi bwe bakirabye tomanyi bye banyumiza musuuza ne Rema tebataŋŋanangako mu mbeera eno ey'amawulire gye galaga tewali muntu kintu omukazi mekyo kitegeeza omukazi oli Lema yali awulira buwulizi nange basobola okuntwala omusajja gwe yayagala ebyaddala yali Kenzo Amuza yali mukubi wa kiraka teri muntu ayinza kuba ntuli bumu nga wamubbako omukazi ate nga omukazi omukumubba n'ebitabo wabibikulirako ewaka ewuwe mu nju ye bwe tokikolanga ne baba abakazi bajja ng'olina abakazi bo babiri n'obalaba nga batuula wali we bateesa omusajja oyo yatuuka n'okuzira ennyumba ye n'agamba wano we nabeeranga n'omukyalo oli mu bufumbo owulira naye omusajja oyo yasiniikinga nga najja n'akola ebikolwa by'obufumbo mu nnyumba yange musuuza Amuza kulwana Lema mumikisiza abantu bangi mulese kulusumu mutaddemu Lema ne Joseph neba kulusumu bana obavuga boda machingi tava okugonda tunakulamba asibawo buli moloke yalinga alage moloke zigende wajaluna yingira kaira de siringi ebibiri yagambye ngwagala ayingira yavanawo tulimbya kusaga mune Lema yanoba abawulira ebintu ebyangu ebyokwetuuma inginiya na kunoba mumanyi kuli wakuno mulowooza abantu balina kujjawo na dokita inginiya banange musirike munatandike banange mbalamusiza mwenna abatulaba mwebale nnyo mwebale ddala yene Emboozi mukati kati ebyo bibeerawo nga tetunatandika mwebale nnyo mwebale ddala tuli wano mu Emboozi mukati bwe tutyo bwe tubeera ne baganda bange nga tuyisaayisaamu ekiboozi mwebale nnyo mwenna gye muwangalira
Alafa Naloga nkulamusizza webale nnyo webale ddala emmeeza yatuuse Alafa Naloga mukubeeko mu ngalo. Omugaga Beksu yaŋŋambye emmeeza 2 ne zituuka nazo era yaŋŋambye agira mu first class. Agamba buno bugundi buno bukamuje kamuje obwawa empologoma obweyite empologoma Bamedimo bangaye bwagira mu first class family yonna gitadde mu first class empologoma yatuse family ngala kubera wali agenda yo kyayo ky'abantu muki mu pound yagala muntu azannyira ku kintu awo agenda bawo Beksu yakikoze. Abantu be Boston batandise okutuuka. Barnabas yatuwadde akavulu. Twabadde tuli wano ngali ku tavani weyo kubisiza ebifaananyi. So njagala tutandike. Nagamba David Kom namugamba Beksu tebamwerijjako nangamba nti simanyi yalina abagagabe simanyi yalina abagagabe South Africa. David Kom tabangako kamyo. Beksu tabangako kamyo just yabadde busy. Sisi kamyo obumyo manje bubera. Medimo yajja nabula. Uliriza owai. Ochali koyo. Ne Luleche yakoze bano bakitonsa. Simanyi bagagwa kwagalana. Lule wa climax. Bano bakitonsa. Kye yabakoze. Lule meza yaziguze. Era yaguze meza ye bulungi agenda kubeerawo ne family ye. Ne management ya climax egenda kubeerawo wali. Kwegamba bano simanyi bakirumira simanyi twakola da sente. Ate Lule yabagambye ndi abada sente bananga ate ye mulala. Ambassador Beksu. Yo. Beksu yatuse. Why? Ambassador afumbira. Beksu atuuka essaawa yonna yatugera mwaniriza nnyo. Manyi oba yaniriza ow'amaanyi. Tomwaniriza ng'ayaniriza wa Medimo. Ba Medimo bagira mu kimugunyu nga beekwese we bati. Medimo nedda janiriza yentufu. Mwali muno. Naye wali omulabyeko badde mu kifaananyi n'ekimu. Tufune obugaali. Yeekwese. Okitegeera beekweka kati bajja basotya. Osudi yasigalayo ogu. Zali yekka yasigalayo. Abesudi wasigalayo Zali. Anaye nga yekka yekka. Bene Zali ali kuki? Oli amanyi. Shakibu ali kuki? Bamugulidde emmotoka empya. Wangamba atayina sente. Ani? Shakibu. Banayi. Magogo tebamugulire emmotoka. Magogo mwavu. Nze nkusima emitwalo 5 tekadi ngeri manya gaswakibo. Nkusima emitwalo tekadi ngeri manya ge. Muleke kunafuyana. Nkusima emitwalo 5 kadi agirete. Leka kunafuya Shakibu. Owaye. Shakibu ayina mweto. Ngamba bwenti. Zali Shakibu yakoze omulimu mulungi. Era Zali n'asanyuka. Zali no tetera kusanyuka wale ko ngayina gwagulidde ekintu. Naye we yatuukidde gimugulya n'aga nti eno yo gitwale. Yagimuwadde? Kadi wagirabeko. Nalabye emmotoka. Wali avuga kadi. Ebintu oli wakusanga otamu ng'ovuga emmotoka ng'ogenda. Yamanya kintu kimu nti David Kom ayina emmotoka. Era tadde alima beka kubuuza nti oba bya kadi kati Swakibu ke bamuwadde emmotoka. Fetuga bamuwadde emmotoka. Ne bamuwa buyera. Swakibu webale ekiwato mu njogera ennyangu. Sigimanyi nze saagirabye nako. Nange sigimanyi linnya. Saagala kuwaayira. Sigimanyi linnya. Mbwe eringa X5. Naye ate bwe bagamba nti kadi teri manya ge baba tebagimuwadde. Bwaga nti talina kadi. Ani agirabyeko? Anti buliriza. Bwaba talina kadi ono aba yamuwadde kuvugamu aba yamuwadde mu kuvugamu buvuzi. Aba yamuwadde kuvugamu buvuzi. Omuntu akuwa emmotoka akwata kadi ngeri manyago n'ebisumuluzo n'agamba ebintu bibyo. Kati yo teyalina kyamuwadde. Yalima amafiina yakwata milioni 10 n'azwa Ibulakera mga agenda ogula emmotoka. SBF agyegulira. Donizera yakikola. Donizera yagabako ku mmotoka. Impakite Donizera ibebako ku bagabe emmotoka. Mubagabi bawano abakyala abagabi ate Donizera ali wala nnyo ku Zali era nze nawunya Shakibu simanyi kye yakoze Zali. Ogenda kulya ebigambo byo. Donizera yakola ki? Donizera mubagabi abakazi abagabi. Donizera ali wala nnyo. Ogaba ekiwato ogaba emmotoka. Byombi ne sente. Olaba ne prima ya wa Henry emmotoka. Wa ndi. Ani. Ate ye munyita ina emmotoka atagabe.
kulima yajimuwa so emotoka omuyita Kroketi n'omuwulwa abana ye ole musajja awanise n'emikono n'akuba n'essama n'agamba mubagabi be abagaba mu nsi eno galaba ku mugabi nga Donizera andi ngenda kubuuza andi mpuliriza kamalo kankubuulire nze ebiseera bya Donizera ne Big Guy nze omu ku baali ba promota Big Guy owulira muganda wange nze omu ku baali ba promota Big Guy Big Guy yayita ina motoka ngeri manyage ekyokubiri ebintu Donizera byasobola okugaba era byawanga Big Guy kyenemwebazaako yamuguliranga obusuuti obwakabi okitegeera obonga bubwe kuba suuti bazigabirako gundi namugabiranga perfume na buli kimu ebyo naye nti emotoka kadi mumanyago olaba nenuwa yali ya bulaka nuwa bunuwa yawunzikaje kumyeko nedda kakali bano beerabye hamba gyoyogera jjejje yagisika kalati yagimuwaatya ng'abanja Donizera yagisika nga bali bajwa Big Guy yali yajimuwa naye nga wakyaliyo ebbanja bagimuwane nga wali ebbanja ekyo si kisaamu baba nga bagimuwa ekintu kyebayita omuntu okuwa emmotoka kyanjawulo n'ekintu nanyini motoka agambye vugamu kuba Big Guy n'okuvuga nga muhama yasobanga kusaba mami nvuge muhama ompulira naye nga ye Big Guy ng'omuntu yavuganga nuwa ngera hama wanavugamu ku hama amanya nga bulijjo nze mawa Haruna omulungamya w'eggwanga njagala bategeeza mikwano gyange mwenna balaba Emboozi mukati timwekuumire ku Emboozi mukati mutambule n'okumanya kubanga ffe wano twogera ekintu nga tukimanyi tetulimba tetuwaayira ate tuba ne bwino omutuufu njagala okutumirako mikwano gyange abali Netherland awo ku Vision Restaurant tibannaye mugende wa mukyala Farida musobole okulya akamere akalungi akamere akaganda oluwombo luno lwaffe olwa wano tolinda kugamba nti ate we najje Kampala nga ndyoka ndya akamere ate we nojje Kampala ng'otuuse wano ddala abasama baffe abali muno genda bayita ku I&D emakindye olye bulungi akamere akaganda ogenda kasangayo akafu kalungi nnyo kayonjo bw'oba owulira nti oyagala kwotamu oyagala kugendako mu sawuna era awo wennyini ng'osala ekkubo ng'oyingira bayita ku Climax genda olye emmere ku I&D kifo kiri awo kulirana Climax kifo kirungi nnyo kifo kitegeerekeka si bino ebyokulya awantu ng'ate kapa bwe zikulingiza omanyi abakazi batya nnyo kapa nedda wuliriza toddamu ebyo mbwate sikulya omanyi waliwo kati wali ku I&D olya akamere ne kakukka kati ate bw'omala okulya ku I&D omukkoto ne gw'oyagala gutowolokoke ng'oyingira amazzi ewa mwami Lule Nyansi yo wali kubayita ku Climax ng'oyota ng'owuga ebyo byonna ku Climax weebiri njagala okutumirako waki opapa nnyo kiki kyonjagala njagala kutumira omukyala Jennifer n'omwami Kaggwa abe London yalo bategeeza nti bannange bagambye nno bayinza okugula emmeeza ne bajja mu kati ne babeerawo njagala okutumirako management ya Jennifer International School Kabowa ne mbaga nti mbagala nnyo era tubalinze tewakyali budde nga bwe twagamba nti nga 16 tugamba wiiki ejja ku Lwokutaano tugenda kubeera wali ku Tavern Woods nga tujaguza emyaka gyaffe ejja kuba 2 mujje tunyumirwe abangi abantu batuuse waliwo omukyala bamuyita Emboozi ladies yaguze emmeeza yaguze emmeeza era n'agamba nti yagala nnyo Emboozi mukati yeyita ladies zedi Emboozi n'agamba nti agenda kubeerawo ye tagenda beerawo naye yasindisa bagenda okubanga bamukiikirira ekintu kisobole okubanga kikwata akati naye nga nja beebaza mwena abagenda wali Netherland nemu lya akamera akalungi Fusion Restaurant mwebale nnyo mwebale ddala mpozi wana Faruku bw'oba olagirira omuntu ku restaurant gye bayita I&D omuga nti bw'oba ova ekibuye ku lawundi ng'oyambuka waliwo amafuta ge bayita Fuelex nga wakagayitako waliwo ekifo kita Climax kati opposite Climax wali restaurant gye bayita I&D nungi nnyo munda tosobola kusanga gadde enswera n'emu waba wayonjo tekiri muswa kifo kiyonjo nnyo emmere yaawo ku I&D nungi nnyo ate n'omusiraamu bw'otuukawo waliwo wosalira
okyama n'osaala n'onywa akajuisi akalungi abo bayitawo ku end opposite gye bayita climax abo okyamawo buli kimu sauna n'ebirala ebidirira mu sauna oba osobola okuba nga obifuna naye tusingane ku lwokutaano ku Tavanoods. Alright. Mukyala Zebra East London deposit yatuuse mwebale nnyo mwebale ddala emmeeza aba East London egenda kubeerawo bagenda kujja Zebra bagenda baawo bagenda beerawo nnyo muganda wange Ronnie yaguze tiketi za $10,000 webale nnyo webale ddala ekintu kitambulira ddala Tiana Banks tujja tuukayo kuba nawulidde yafumbiddwa Lwasa Tiana Banks emmeeza yatuuka dda yalese emmeeza Tiana Banks emmeeza yatuuka dda twagikwata dda sente twazikwata dda tuziina tugenda tuukako ewa Tiana Banks ne Lwasa wali ogambye gunti agenda gula emmeeza yafiirawo ono ani agirina owaayi Jessica Wilshire ne Amoko Scovia emmeeza yatuuse dda emmeeza weeri anti yemmeeza kitoweera bateredde ddala emmeeza Jessica Wilshire abali California emmeeza yatuuse dda kulemberwamu kiyamaani waabwe Fred Magembe nabo towakana tiketi 10 beekolamu mulimu era ndowooza olwaleero tusobola ozifuna ulira gwoba wakana naye nze gambe tubayina gwoba wakana ate abantu ba Texas bagambye lekerawo bazalawa tebayina sente tebayina owaayi Faluku nambeemu nga bulijjo mpozi abantu mwenna abali e Uganda abajja ng'oyagala okulya kamera akalungi oyagala okulya kamera akateredde yitako ku kibayita ku Mumbutu Road waliwo ekifo bakiyita Climax kati bwotuka Climax kuba kyekigazi opposite waliwo restaurant gy'olabako ekigambo I hand awo waliwo omwana akola ebintu byonna mu butuufu byabyo akaswera kaga bweru kundabirwamu n'atwetonde yanagaba ne munsenyiwe kaguddeko wali eri ningamba yiyi kundabirwamu ebweru nga ffe tuli munda okyo naga munsenyiwe kaguddeko bakaze katya ne yeewunya n'okwabunya lwaki kakoze eki atunda teri wadde ekikulingiza atunda bw'oba oyagala emmere ennungi emmere gye bayita uliriya bw'oba oyagala emmere ennungi bw'oba oyagala kokoteiro akatunda kakapassion bannanga omwana akola ekintu mu butuufu bwakyo ate ekifo kyotuulamu n'ogamba oba ndi Uganda oba sinatu oba nkyali Bulaaya omwana yakola akafo mpozi ntuusa okwebaza kwaffe kanebalizeeko pano eri mukululule wa Climax kye yatukoledde emmeeza yaguze n'agamba nti ezo mutwale ab'omukati mubeerewo era omuntu wamala okulya era bw'omala okulya ku end ng'owuli oyagala kwotamu oba okuwuga kitonsa ng'oyagala okukendeeza ku mmere waayi kitonsa yankanze nja kusobola kukwebaza okuba okukwasiganya abasajja bano okuli neighbour musajja si mwangu gw'omwogedde ono si neighbour kati Faluku nze nsaba n'omwaka ogujja Mukama atukume nga tukyali balamu nga tukyatambula omanyi abantu abasinga baali batujerega nnyo nga batugereesa mu bantu abalala kati 16 bagenda kukakasa in fact program kati eddako tugenda kubeera ali Kabuusu nga tuweze emyaka 2 njagala kuwa program w'omahanga egenda okutambula 16 tuli Kabuusu tewali walala wonna ekigenda kukolebwa oluwadde emboga gy'ogenda bakubbira eyo nese kyuyita yonna egenda kubeera Kabuusu gundi wa afande wa Old Kampala yankubidde nangamba security gamba Duncan ajja kime ebbaluwa security buli kimu tugimuwe yankubidde jjo afande era olabye emirembe muzeeyi yaleeta kate gabozigo wano ofuluka muzeeyi akupola muzeeyi omupula tukunone sebo omupula tukunone Wanu bamusa chuliti kagabozigo mbetondedde obate kwagala tuite mbetondedde kati nga nakuza omwazi 2 kutoka tufute kutani buduze Kabuusu tukirira kalenda wano tewali mulimu mulala waliwo Juliana omukulu Semakula Rema era papa yakitegese
Semakula yategese omu kubagenda okutuyimbira ye mutegesi wano kali Jukizemu, this is the first time Juliana ngaayimbira Makinde tayimbirangako Makinde mu bulamu bwe bwonna era papa era omusajja Semakula yeetaaga kuwa kitiibwa nnyo omuwala yeejaaka okumanya Semakula w'amaanyi yakola concert n'asitula omutanda Ssaabasajja Kabaka yaliwo gwe tulina kati mu bufunze tulina omwogezi wa Kabaka oba omusiimo wa Kabaka 13 Spice Dana gamba January omwaka ogujja wale gwanga mujje simo yajjayo yeeyise wale yeeyise nga yeeyita nnyo omukulu amaanyi wale gwanga mujje kanga bukaze Saba. anoonya maanyi nja kutumira galina gabadde gakkamu yayikamu kevivi gakanga anoonya mujeewo maanyi muleke omusajja wa muzeeyi Masembe ate era nga bw'oba oyagala music omulungi oyagala okusanyukamu okuzina oyagala abayimbi ogenda ku papazi kati Makinde eyo erina buli kintu ku papazi womala okulya akamere nawe ng'oyagala kake genda ku papazi wabeerayo bandi wabeerayo buli kimu so Kamino tagwanga sigambye nti yagwa ngambye yakkamuko katini njagala kutumirako abantu bonna abali mutalo w'amawanga nga basobola okwogera ogino omukyala Farida oyo omu kubasobola okugula tikiti ekikuba luggi yakikola ekigula luggi maama tukweyanziza nnyo eyatusaba ebintu ebirenga bitambula bulungi n'omwaka ogujja n'ogujja wootyo kubanga yakuma kubanga bakuwagira naffe tuzizaamu amaanyi Shapiro yayingidde ensiko owaye atasobola Shapiro yanduuliddemuko yaŋŋambye ayinamu ebizibu yali avuga emmotoka n'esiikira nadde mugambye agintikkira agireeti mbwale ne bagitunda mu sukulaapu okusinga emmotoka gearbox ya bbeeyi okusinga emmotoka njagala kutumirako abantu bano babiri omwami bamuyita Bwambale Harrison n'omukyala bamuyita Sophie Kaya ono yagambye yagula wifi n'ateeka wali screen ekitundu kyonna obudde butuuka omukyala ono yali tannambulira waali naye alabika asinzira mbula yagambye yagula wifi n'ateeka wali abantu bonna ne bakuŋŋaana mu budde bw'Emboozi mu kati ne bagiraba so mukyala Sophie Kaya tukwebaza nnyo mwe bali kola Emboozi mu kati njagala kutegeeza abantu abava e Bulaaya n'abantu abagala class bw'ova e Bulaaya n'ojja e Uganda waliwo ekifo kye bayita high end nga bw'owulira high kitegeeza ekyawaggulu ekisukulumye njagala mumanye nti ebintu byammwe ebifaananga bye muvudde biri wano e Makinde bayita ku high end opposite climax bw'otuuka waliwo ne executive wing otuulamu n'obanga oze ne famire y'abantu 128 oyagala kubeerako bano ba David abataayaaya bano ba David abataayaaya oze n'abantu ba 812 waliwo executive wing gye babateekamu ne mutuula ntende akawone kabafuuwako zi SC n'ebirala ne mufuna ebyokulya byammwe nga tewali ataataganya saakafuwa kali executive class ogisanga awo kwa end sakozi njagala kutegeeza abantu bannayuganda mu wanaabala program Emboozi mu kati olunaku lwa 16 tewali kivulu kirala mu ggwanga bannayuganda mwenna mujje ku Tavern Woods e Kabuusu Emboozi mu kati anniversary gye genda okuggwera bwe kiggwa tewali wala bwe tulaga waliwo meya w'Ekyengera Walukagga yagulira abantu be wifi omukyala yansanga awo naŋŋamba meya tugulya wifi tubeera nga tubalaba era ngenda kujja omukyalo yakola ekintu ekyanneewuunyisa era omukyalo yakwata yambuli amannya ge naye omukyala yasumulula 10,000 nsooka ndeke gwoyogere sooka oyogere olabika olina gy'olaga mbadde mmaze ebbanga lya myaka nga 2 nga siranga mutwasiba ssente ku Gomesi era omukyalo yandaga nti tampadde kuba nti ayina nyingi naye ssente eno we yagisumulula naŋŋamba ndabira mwami mawa kuga kyanneewuunyisa nnyo naŋŋafu olukagala tugula wifi tubeera wali nga tulaba so meya tukwebaza katono nnyo katono jese dakiika emu waliwo omwami Haji naye amanya ge teyagamtubuulira omwami twamusanga awo wa Haji Aruna mwami gwe tetukumanyi mmanya wagano tweyanjulira naye musiraamu
kyewakola watugamba abantu batulaba tukwebaza nnyo mwebale nnyo kula programu Emboozi mu Kati. Ogera amazima haji yabasanga n'abakuba tonzirira ngata buli oma bana tutandike tutandike kino kintu kikulu nnyo. Duncan omukyala wa Lavia Kitchen ayina omugagga gwe yampadde agenda nagula mmeeza. Omugagga we bamuyita Charles wabula ekibuga kinnemye okwogera. Mu America yasooka ogula yasooka ogula mu America yagulawo. Kankubuulira amazima kiriwo ekiti. Twasanze omukazi wa myaka 7 mwegi. Omukazi wa myaka 7 bawa 8. Omanyina ni manyono nga ndowooza nti abawalawala bano abatototo balina kye bamwagalako. Naye omukazi ng'abeera London. Omukazi omukyala wa myaka 7 n'agamba baana bange n'asanyukira nnyo Duncan ne bawo bamuyita Padde Sentongo. Bwe twasanga papazi n'agamba bannange ffe tulaba Emboozi mu Kati. N'aganze ndi dokita naye dokita nteeka obuntu buno mu matu kwegamba ekyazowe nzanganza omusajja ategeera. Nendaba omuntu omukulu ow'emyaka egyo awe nategeredde nti programu eno Sakozi y'amaanyi. Priscilla namanya nkutumiddeko. Priscilla yangambye mbwa simayagala wasa Duncan. Priscilla seba kweso agambye agenda kuwasa. Akyogedde mu lujjudde nange ewulira mbaddewo kuba alina ennyumba wano agenda kukuba agambye ndi wano mu nju yange wano ku biiti kidanka ngenda kukiwasa nakingambye wa biiti Duncan takyali kuba biiti Chembade njagala obuuza Duncan takyali kuba biiti toddamu ogamba ababiiti wano genda amagambo ababiiti oli kyali kuba biiti. Polisira ng'omuntu ayagala kumpasa nyanjule oba nze siina nnyumba obusobozi bw'omuntu agenda muwasaaki gwe yepanga kamumanyi gyali ogenda muwasisaaki bannange tutandike njagala ensonga za Kenzo ne Hamza wazira kakati Sakozi ekifaananyi twakirabye kyakoze amawulire mangi social media okwo nga tulaba Hamza bawa w'omukyala gwe bayita Rehema ne yali omulenzi we Eddie Kenzo. Ebintu ebyo nze mu kulowooza okwange Kenzo yakoze ekintu kye bayita eky'obusajja bukulu mu nsi abantu mpozi lwakuba ensi balina engeri gye bagiramu n'ensi tekungulwa. Sakozi ensi tekungulwa. Era omuntu yenna aba mu nsi n'abaako bias ku muntu ebbanga lyonna. Oyo nno simanyi bitabo byasoma oba simanyi na ndowooza gy'alowoozaamu kubanga ebitabo bitukuvu bye tusoma bigamba nti omuntu osonyiwanga oba n'omutima ogusonyiwa. Ate munne kyaffe abasajja mu butonde bwaffe ffe tetuba na gundi na bakukiyita kola ki tetuba na kukyawo okwolubeerera naddala ng'omuntu olowooza ku future n'ebigenda mu maaso ebigendererwa byo mu maaso kubanga obulamu bw'okubeera successful mu nsi eba chain gy'ozimba n'abantu. Sakozi olwaliro onyunga ku muntu omulala n'omulala n'anyunga ku mulala bwe bati abantu baba successful. So kakati bwe nalabye Kenzo kye yakoze kubanga amazima mu nature Kenzo tayagala ntalo. Ye musajja wa ddembe ayagala nnyo kulikonsayiringa n'abantu. Kenzo yazze nasinkana kubanga nalabye gundi ye gye yapostinze Facebook n'agamba tayina lwaki asanga Dr. Amuza n'atamubuuzaako mu buntu era tayina buzibu naye wabula ye appreachinga gye bayita peace and love. So naye Sakozi bino ebintu biddayo ku nsonga ki gye twayogerako ennyo nga bannayuganda. Musuuza ne Rema tebataŋŋanangako mu mbeera eno ey'amawulire gye galaga. Otegedde? Era abantu bakulyetingawo n'obubondo sima ffe tuli tiimu Rema, ffe tuli tiimu ani Kenzo. Ebintu ebyo nze njagala kukubuulira Rema ne Musuuza basinkana. Ekisooka bano abantu balina omwana. Blood tegusobola kuvaawo omusaayi gwabwe.
otegedde njagala dakani onjagazaki bano abantu benjagala okugamba sakozi nze njagala kino kyogere nkisimbe mu kamera abantu bakitegeere Rema ne Musuuza tebasinkana nko muno kyawangana nti bali tebeyagala wabula waliwo ekintu ekiba mu bulamu bw'omuntu n'agamba nti omuntu anyiize ayagadde kukola kye bayita revenge buno obufumbo bwa Rema noono omukulu gwe bayita Dokita Amuza bwali bwa revenge ontegedde bwali bwa revenge nange kankulage nti nyina amaanyi agasobola okufuna abasajja bakola ki abantwala njagala kubuulira bano abantu Rema ne Musuuza nsobola okugamba basinkana moments ezenjawulo nsobola okubuulira gundi Rema tebabiraga mu mawulire naye no gundi Rema gundi zonna zibadde zibaawo sima Rema gundi Kenza afiiriddwa ono muganda we Rema yaliyo oyagala kuwakana mande yaliyo ne ku big talent yajja anti nkugamba gundi ani bamuyitaani ono sakozi njagala kubuulira embeera yonna gye tutambuliramu waliwo amawulire ge byogerako waliwo n'amazima amatuufu ag'enkomeredde ogaana okola ensobi eri emu omuntu abanga yogera ku byabasiramu mu katulu kitajja ekyakunta nawe oyagala kubanga bali atekizibu kyolina omuntu ng'ateesa ku byabakatulu ky'omusiraamu tajja kati omulaba ku mulama gw'abantu abafumbo baba bali bawasizzaako kati musajja atayinza okuba nga yali n'ebikka omukolo ekibatu okitegedde bulungi kati omulama gw'omuwaddeko munene nnyo Rema basisinkana ku big talent mulumbe avulukuta nyinga agoya kalo ekizibu kyanti golowooza okuba ebingi olowooza kwe kuba nti oli mufumbo mbadde nkuwabula toyomba kale kakati Faruku yisaawe ensonga zo tolumba Faruku ekiro kiri bwe kiti muganda wange ono ombwengula akola research netamala abasajja ana babiri abali kutugabani Amuza ne Kenzo andi bali kutugabana abo bali kutugabani Amuza ayina omwana mu Rema ne Kenzo ayina omwana mu Rema kitegeeza bali kutugabani bali kutugabani Faruku nsobola okukubya naawe ekifaananyi okulaga ensi tisikuyinaako mutawana naye nga tubikula omutima gwo si kyekituufu kitegedde bulungi ekyokubiri tumanye ekifaananyi kino bakyekubya mu process ki basisinkana batya kitegeera wayinza okuba nga aliwo ddiiru Kenzo yali awa Amuza ng'agirawegaga nti nze okutulana mu ddiiru mumala kwegwa era agenze kujjanjaba Museveni anti Amuza musawo wabisolo yajjanjaba ani nze mpula muyita dokita naye ate bagamba yali dokita wa Rema ng'ola dokita Kulusuumu bwawo bonna basawo bw'owulira dokita kwegamba buli dokita Kamiliyoni dokita kwefulukuta dokita Jose Kamiliyoni dokita Bitone dokita Yudamani dokita Kulusu Idama ye dokita bana balaga temuwakanye dokita kwefulukuta wa CBS dokita Jose Kamiliyoni dokita Bitone dokita Kulusuumu ye president dokita Amuza vice vice bonna ba dokita kakati zanulidde ekifaananyi kino ebbanga lino ddene kati ate ng'olaba Amuza ye serebu ku Kenzo anti Amuza yembeera ziyadde mu dokita Amuza agaziye bulungi agaziye bulungi yeteeketeekedde omukolo ayambadde galubindi naye nga singa bajjawo kamera obudde ne buziba ne basigala babiri Kenzo amutuga Allah yajjange stabu wanatoolo ne bageza bajjawo kamera obudde ne buzobe Kenzo agwamuza mu malaka kimusuula mu malaka anti Kenzo mwennyini yagamba ekyamukaabya ye mukwano gwe yabeera naye ebbanga okumulekulya n'agenda ekimukubiraga nti yalumwa nnyo era Kenzo oyo lwakuba nti musajja nnyo bantu zana bamuliko nali nze musuubira okwetugira mu wiikisi 2 kakati ate ali mukuzza maziga bino byali mu kukola ajjukira yalumba jja kuba batudde dokita Amuza akamutyemule
kati Kenzo kyeyakoze kyalaze maturity oba kati Kenzo kiyakoze nga ye kyadde kimuyamba okwedifendinga okulaga kubanga oli maama wa mwana kye kisooka omusayi guno gubagatta era nkyayogeddemu ekyamagezi omusayi guno gubagatta kuba ye omwana atagenda kuva agenda kubeera okyalumba ne Kenzo munyini tayagala nkamuza tamwagala nko omuntu akwagalira omukazi anti faluku gabegabe bino wammanga nze nsobola okuladdanka nisere n'azitwala ne muleka naye okumusanga ne mukazi wange okumusanga ne mukazi wange kino kya bulimba kubikkirira kino kya bulimba tewali muntu kintu mukazi mwe kitegeeza omukazi bali like ondoza amuza agenda kujanjaba Kenzo babadde mu kwejjukanya bo ba Airtel bakozesa nnyo Airtel Kenzo ne Amza nga bagaba nani anti kakati Lema kye yakoze omwami Lema yasoso kikola mu Uganda yasisinkanyiza abakyala be babiri eyaki kunyonyole bulungi okitegere Haji Kamoga omumanyi owa Kamoga property biki bw'abeera n'omukole ewuwe abakyala baabo hakkize 3 oba kati yotaddeko n'eyokuna zisisinkana mu maka gamu era buli omu n'azikola ki n'aziraba Lema bosi Lema omwami Lema yasinkanyiza hakkize 2 mu kifo ekyo otegedde kye nkugamba ekino Lema yasoose kikola mu Uganda kino Lema yasoose kikola mu Uganda ne bagamba nti kakati ono wa Lema nono abagasse bebaawo abantu be kyamulemye era gundi yajanja n'agamba nti bannayisenga munonyeza ku henule nange nenkola ngono yagasse bali najja steda akyagala kakati abantu bano babiri Kenzo ne Amza babaddeko ne bakanyama ebbali gwe tuwabalabye bayinza nokuba babadde babulooka babaddeko ne bakanyama ebbali sayidi eno neeno abo bayinza okuba babadde ne babulooka okugatta ekifaananyi kino era buli omu alina byayisaawo kubanga buli omu tukimanyi bulungi nti omu yasinkanako wa president n'omulala yaliyokko okulaga obwaseruganda tebalina amunjawukana kiyinza n'okuba kiva eri musooke mulage nti nno mukkanya bulungi kuba oli nyina projekiti ye nawe nyina eyiyo waliwo omulimu wandibawo omulimu wa president bw'otuukayo mu buli ngeri wabaayo omulimu kakati ekyokubiri abantu bano mu ngeri endala anti ngenda kubuulira Faluku Kenzo alina obusungu ku Amuza okutwala mukyala we ate ne Amuza alina obusungu ku Kenzo anti ngenda kubuulira omusiguze bw'amala okusigula mukyala wo ate anyiiga nnyo okumanya nti ate mukyala we akomawo ewuwo bonna bo balinako obusungu babadde babikka bubisi kubanga Kenzo ne Amuza balina kye bamanyi naffe olumu kye tumanyi nti newankubadde biri byonna byatuukawo kubanga Amuza ye yagwa mu revenge oli Lema yali awulira buwolezi nange basobola okuntwala omusajja gwe yayagala ebyaddala yali Kenzo Amuza yali mukubi wa kiraka kakati omukubi w'ekiraka Faluku gye buva ne gye bukoma omukazi wamala okuzaala musajja omwana okiwulira omusajja wamala okuzaala omusajja ng'azadde mukyalo omwana omusajja oyo ng'ali bulungi nga Kenzo bwali kizibu kya mukyawa nkiddemu nkikunyonyole nkugambe Amuza yali kiraka kwagala kuteekawo kuzibikira kiruyi kiri nange nyina basobola okukola ki okuntwala era ngenda kubuulira omusajja ng'amaze okuzaala mukazi omwana naye omusajja oyo ng'alinga Kenzo agenda mu zaabwadi biki akola bivulu bijuza kololo okiwulira kizibu nnyo omukazi oyo okumwawula n'omusajja ono senga omusajja aba akyayagala oba akyasigazawo enkolagana okiwulira nabo gye bali eyo bajjiddewa mbulira Namulondo atambula nnyo buloka waba Bitusi ne Lema
bwe batyo naye kibadde kijjira waawo gende wa mwami nenga misali mutumiddeko misali ne Enoka bani naye talina kuru yonna Bobby Rashi Julio manager Enoka timu nange wembeera Mr. manager Enoka si timu Nagundi na Mulondo ate batia manager Enoka si timu na Mulondo akola mirimu gyabwe Namulondo abayambako ayamba manager Enoka Enoka mukwano gwa Namulondo owo munda Enoka ngamba oli sister we nina mubuza wa ku lubuto ba ku mugongo tulida abavubuka bano basajja bano nembewunya David omunno yabadde ayina ensonga ne babengera ebintu bya bisaagira olumwe ebintu byene bigana okola ki obifaananyi ebintu bigana okugguka nenga ensonga yabaddewo nnyo era singa yalemeddeawo bali obutagenda ku birala kyandi muyambi naye nze njala okutegeeza sakozi nze ebbanga lyemmaze mu nsi ne bwe ntunulidde baserebu kuba baserebu mbadde nabo ono n'atwala ono oli n'atwala olize ono najja ku ono najja ku oli ebyo byonna mbadde mbiraba embeera erimu naye omukyala gwe bayita Leema asala amagezi asibe mangu emigugu gye ave wali wali Leema nga tannakola birala byonna asibe emigugu ave wali ewa musajja anonye omusajja omulala ate atali Kenzo atali Amza Leema ali muddairema Leema ali muddairema kubanga nze kankubuulire bw'osanga abasajja b'oyagala nga babiri basisinkanye neyokulala ekifaananyi nga bali mu kuteeseza kye bakuteeseza nga bagamba wayi ate obwagwe wabeera naye otya bannanga atenza omanyize kankubuulire bannanga olina mugumiikiriza Leema nze nkikugamba sala amagezi kino ekifaananyi oba akirabye tomanyi bye banyumiza kyekisooka tomanyi ono yabadde agamba ki wamufuna oli wa myaka anti munnewe namufunira teyali bwatyo naye kakati ezo emboozi ezabadde awo batuuke okuvaawo beekubye ekifaananyi Leema ali mu dairema ali muzibu obuzibu obw'amaanyi era ye kiyinza omuyamba kuva wa musajja oyo n'agenda n'akwata amakubo ge oli n'akubira munnesi eno taliiyo tindowooza yatuguddemu andi nze nkubuulira bwe tokikolanga ne baba bakazi bajja ng'olina bakazi bo babiri n'obalaba nga batuula waliwo bateesa bayinza okuteeseza okutta ate okugaa jjo yasuze wuwo teyasuze wange yabadde bwa naye nanti teyasuzeeyo n'omusajja oyo tumukolere ki naye nga Leema ye ewa Kenzo yeesonyiwayo takyajjayo Leema ekisobola okumuleeta ewa Kenzo wuliriza Leema alina ebintu bibiri ekisobola okumuleeta ewa Kenzo kiri kimu tekisooka singa wabaayo emikolo n'agamba oba taata w'omwana kati nga wano Kenzo bwe yafiirwa n'agamba ewa taata w'omwana wange baafiiriddwa semba yani Leema alifiri okukola ki okugenda ku mukolo n'aziika oba basinganye ku siteegi balina okugenda ne bakola ki ne bayimba ekyo wekiri naye mu mbeera y'ebyobulamu ey'obyokwerinda n'okwetegereza ennyo ebiri ewala abantu bano bonna basatu bali mu buzibu gwokimanyi ndi balogera mu kifaananyi anti wuliriza omuntu okugjako nga tamanyi ate okumanya tekyetaagisa myaka okumanya olina kubeera bubeezi mugezi kati bano balowooza nti nambemu alowooza nti okumanya kyetaagisa myaka olina kuba mugezi okitegedde ekifaananyi ekyere kati ayasoose kitwala gye bakimutumye yagenda okusindula munne zanti nkubuulidde oliba ombuulira Kenzo alina studio mukubanga alina studio tekitegeeza ate kutwalayo bakyala bafumbu Leema atasobola kukolera mu studio ya Kenzo Leema yali akoleddeko mu studio ya Kenzo nga bakyali bafumbu yana no oluyimba lweyayimbira Amuza nga akyali wa Kenzo nja kubeera mukyala dokita olujjukira bulungi kimanyi yali akyali wa Kenzo n'abagamba ajja kubeera mukyala dokita yalukolera wa Kenzo yali akyali wa Kenzo era yagenda era oluyimba yalufulumya ne bayitawo ndowooza omwaka nga gumu n'atulaga dokita omutuufu so yalukolera mu studio ya Kenzo yalukola akyali wa Kenzo
n'abagamba nja kubeera mukyala dokita kitegeeza nga abaami abadongo abakoyi. Ngenda kugamba ekintu kimu Faruku nti omuntu asinga okumanya engeri gye batambuzamu social media amita Kenzo. Kati Kenzo kino kye yakoze okusanga Amuza ne beekubya ekifaananyi kimukolera. Ate si yekka kuba ne Amuza ayingidde amawulire kuba nane stage namulabyeko ng'ali mu performinga live. Live namulabyeko wano ku Facebook. Okitegeera. Kati obuzibu bwe tulina buli bumu era Lema nga muganda wange bwagambye. Lema kyeyaguddeko takimanyi. Lema kyeyaguddeko takimanyi. Yalowooza nti nfunye musuuza, nvudde wa musuuza ali mu butaala ngenze ew'omusawo. Kumbe yafuna musawo nga Dr. Kwefulukuta. Okitegeera. Omusawo atalina yadde empisa janjabo omulema. Otakye mugamba nti saawa zino ate teri muntu ayagala mawulire ng'Amuza. Adi Amuza ne bw'aba agenze ku kyamisana ani kati obuzibu buli bumu bwe buti nti alabika kati ate Amuza yegomba Kulusumu ne Akiramu. Kuba Amuza ne bw'aba alina kyako ne bw'aba atambula butambuzi bw'ati ayagala kamera zibeere nga zikola ki. Kati bonna kyaka buli omu bwe yalabye Musuuza bwe yalabye Amuza ibagamba twekube ekifaananyi abantu batwogereko tubeere mawulire g'abantu. Era ngono bwaga nti Lema oyina okukwata lwakuba naawe nakulabye otandise okudigida ne ba Bitusi Lema ayinza okuba nedda mbadde manyi buli omu ayogera bibye. Andi mpuliriza njwanjwa mumaze ebbanga ki nga tolaba Lema mu bbaala naye kino banjulira ababeera ku Lataleza mwamulabyeko ne Kati Kiboko ng'atambula n'abalenzi bameka. Ate abo balenzi abo baba bakomplainingako nti waliwo omu yakwatanga mu bitabo bya Musuuza n'abibikkula. Kati saawa zino ne Sebunya naye yerinda okubanga ebitabo bagenda bibikula babifungule. N'olwekyo baba Luganda kati ebikola bye bimu. Aso nze njagala kugamba nti ekifaananyi kye twalabye ekya Kenzo ne Amuza kiba kirungi okulaga nti tuli wamu Nabunya. Beba mukati twafunye ekizibu. Wayinza n'okuba nga abasaala y'omu. Nga maliza topic eno ngamba nti ekifaananyi kirungi okulaga eri audience. Kiba kirungi okulaga eri audience nti tuli bumu. Naye nga teri muganda wange Faruku teri muntu ayinza kuba nti tuli bumu nga wamubbako omukazi. Ate nga omukazi omu kumubba n'ebitabo wabibikulirako ewaka ewuwe mu nju ye. Okitegeera? Nosituze omukyala nozzeyo noteeka eno naye ngeno naye abadde wuwo. Teri muntu ayinza kigumiikiriza ekintu ekyo. Era jasi wano bayagadde kulaga nti tuli bumu tetulina buzibu. Era n'ekifaananyi ekyo kiraga nti naawe kye bayagadde okukola bayagadde okulaga nti naawe muno baba yakutwalako omuntu oli waddemu okuddamu ne mukolagana mu ngeri ennungi sembi. Okitegeera? So nze ekifaananyi kyansanyusizza kuffe kukirabako ku maaso naye omutima mulala. Omuzungu yagamba what goes around comes around. Kakati Sebunya be yakola Musuuza njagala kubulira omusajja oyo yazira n'ennyumba ye. Mukimanyi bulungi. Musuuza yazira n'ennyumba ye n'agamba ewantu wuliriza. Omusajja Musuuza yazira n'ennyumba ye n'agamba wuliriza. Soko mpulirize. Omanye ekizibu kyo sagala nnyo kulowooza ntova eno gyenva. Omusajja oyo yatuuka n'okuzira ennyumba ye n'agamba wano we nabeeranga n'omukyalo oli mu bufumbo. Owulira? Naye omusajja oyo yasiniikinga nga najja n'akola ebikolwa by'obufumbo mu nnyumba yange. Musuuza kiri ku likodi ensi yonna tekimanyi. Owulira? Ntegeeza ki mwene ensonga nti omukulu nga bwe yawandiika ku bitabo bya munne ng'omukulu agenze okunoonya akasente. Naye ebitabo babiwandiikako. Era Mawanga bwagambye nti omukulu ali mu dairema.
yali kuttemu enguguuze n'adduka kubanga abantu bonna bakoze eki bamuguddemu. Bino ebigambo era mukulu Hamuza akuuma Lubugo nga Lubaale muki kyenjagala okubuuza Hamuza omukazi yamutwala mu maka ge oba leme yatwala kuba n'embaga teyakolebwa oba Namugongo ate Namugongo ne Masigi yazimba babeera Waleme wa Hamuza Waleme Hamuza ndowooza babeera ewalema ne Hamuza basula Namugongo basula Namugongo kyaba baka basula Namugongo lema yazimba Namugongo kitegeeza Hamuza yali kuddia anti gwoli w'amawulire njagala olekayo tubuulire Hamuza yatwala mukazi ono mu maka ge oba Hamuza gwe baatwala kubanga nga n'embaga gye yakolebwa si gye bazaala Hamuza era si gye bazaala David towulidde statement omusajja bw'oba osiniikinga mu nnyumba ya munno ng'ofuluukinga n'ojja n'osiniikinga mu nnyumba ya munno ng'oli musajja mukulu ng'oyo bw'ali n'okoleramu ebikolwa eby'obufumbo kitegeeza omukyalo ono tolina gy'okola ki ontegedde tolina gy'omutwala singa oba kubanga singa oba olina gy'omutwala oba tolina kugenda eri ye yaba alina okujja eno wali badde otegera ne vali y'ennyumba ekitegeeza amaka okubeera nago kati babeerawa munyambeko Pulima yaddinganye ne Josted kati njagala obuuza nti Pulima ye yajja ebintu byeno n'abitwala wa Josted oba Josted yajja ebintu yina abitwala wa Pulima bintu ki Josted ng'aleeta bintu ki kati ne Josted engwa gy'abadde agudde ennaku zino ebadde yamanyi Pulima ye yasitudde ku Josted okudda Dakao ani mu bulingeri Pulima okusinziira ku statement ya Henry Pulima yagoba era Pulima yawasa yasima haki jasimye kola ki George wamawuliriza ku Pulima George ye yakomyewo Pulima ye yagenze wa George yagenze wa Pulima George ye yaze wa Pulima George anti Pulima abaana abo basire queen baba n'ebintu ebi abana simu ya bei ne mmotoka watalina mmotoka abana ngugu mpayo babiri kati Pulima abeerawo wasanga kakati era Pulima yakutte engoye ze n'agende wa Josted kubeera gye yali ye George kati oli yali wa Josted gye yava era gye yazze yakutte engoye ze yali abeerawo eno ndoza ku radio kati njagala tugende wa Lwasa mpulira Tiana Banks bana Tiana Banks tumutumiddeko nnyo yagula tebo kakati Sakozi twabadde tukyali awo amawulire ne gayitingana nti munnamasaka Lwasa asayiniza omuyimbi gwe bayita Tiana Banks Munnayuganda asinzira mu Isirayiri so amawulire ago twagawulidde naye Sakozi nga twogera mu mbeera ey'obwasseruganda okumanaginga omuyimbi n'okuba ne ssente bintu bibiri byanjawulo Lwasa asobola okuba alina ssente naye nga bwe yamanaginga ani kubanga ebikolwa bya Lwasa byonna ebbanga tumulabiddemu abadde mu kwegomba bakazi era abakazi nga beyeegomba babagamba bakwana be bano abali mu butaala bakolagana nabo era omwana bwe yadde amuintervinga yamubuuza n'amugamba naye okusinziira ku bye tuzze okola okusinziira ku bakazi be tuzze tukulaba nabo enjawulo ki eri kwona okugenda ng'ogenda mu managinga nga togenda mu bikolwa bya kwegatta n'agamba saagala nnyo mufokasinga ennyawo kale osanga nakyo kisobola okubaawo so nze ndowooza Lwasa olw'okuba ebizibu byabadde nabyo ebyabakazi ate Lwasa ayagala nnyo abawala abalungi nga Tiana Banks bomulaba kuba mukazi mulungi alabika bulungi nze ndowooza yeyagadde kuyita eno mwanda kava neekukumayo n'ebigendererwa bye Lwasa tujja mukomekereza nga asaba ebintu ebirala Tiana Banks ng'omuyimbi sisuubira nti Lwasa ayina skills ez'okufuula Tiana Banks omuyimbi gwe twagala aba ow'amaanyi mu ggwanga lino kubanga Lwasa ye ng'omuntu ebikolwa bye n'ebigendererwa bye
sisuubira nti bye bino kati nze ndowooza bw'abanga Tiana Bucks anaba successful mu industry ya music eno Lwasa alina kusigala nga just fanda ateeka mu buteesi ssente n'afuna crew y'abantu abali ba professionals ennaafu abamanyi music bw'atambula mu ggwanga lino ne bamukwatako ontegedde nga bw'ogamba nti company ina director naye waliwo abantu abakola emirimu egy'enjawulo so mweyo embeera bw'abanga Lwasa anaakola mweyo embeera omwana ono n'amwesonyiwa natatandika kumutega kibatu ng'ateekawo abantu abategera industry bw'etambula ne bamukolera emirimu emituufu ajja kukola naye bw'anaaba takikoze ekyo ng'ebigendererwa bya kibatu tewali lugendo. Tiana Bucks ali ne Lwasa kati erinnya oliwulira ani Lwasa akoze eki sayininze myaka Tiana Bucks akoma wano omwaka ogujja omwezi ogwokusatu ajja gera otwa contract bagisazaamu dda wanaatuukira wano mu Uganda ka contract yagwako dda nga tekyasobola kugenda mu maaso kubanga okumanaginga omuyimbi kyangu nnyo nno ddala naye kizibu kati mwami Lwasa ye mwenyini watasobola kwemanaginga kasobola okumanaginga omuntu kuba ekisooka okumanaginga omuyimbi kubanga mwami Lwasa ayinamu obusente akyabulina abulina obukyasobola okulya emmere ye mwennyini ate ayagala amawulire okusinga omuyimbi gyanadde abeera mu mawulire kyekisookera ddala Tiana Bucks alibadde ng'akola interview aye mwami Lwasa yagenda ozikola kati omuyimbi asigala tafunamu naye mwami Lwasa agambuuza ennyimba z'omuyimbi gwasayinize nga tazimanyi nga kikulaga ki tiyayira birubirwawe ebirala mwami Lwasa guno omulimu gwazzeemu ogw'okumanaginga omisigo okutunda golodi era simanyi oba yeebuuzaako ku mukulu Lutaaya oba yeebuuzizzaako ku Ssemakula oba ku Ajaluna oba kale ku Mawa infakiniza ekyangu Mawa munywanyi we gwatasobola okubuuza amuge bizinesi eyo gye nnyingira munywanyi eri etya Mawa amutuuze mu mmotoka amuge kakati mwami Lwasa akawunti yo oyimiridde otya nyinako miliyoni nti ezo zirye omuyimbi muleke anti wana Faruku njala kugamba ekintu kimu ekintu kibayita okumanaginga omuyimbi si kyakkera kumaja kusinikirako mannyo Lwasa ina byayisawo talina byayisawo alina byayagala kati yalabye omanyi Lwasa naye kati naye abadde agenda abadde ali kayimba kabasudde kano kamunnaffe otulabyeko nnyo kabaddeko kati yalabye nga yeekwata ku mwana ono agenda kuwangalawo emyezi ng'emeka kubanga jjugala okusazamu contract gagenda kubeera mawulire Tiana Bucks okujja gagenda kubeera mawulire ojja kula Tiana Bucks wanaabazzi wano Lwasa yagenda ate okukulembera so omumanaja w'omuyimbi yenna ateekeddwa kubeera mabega era mwami Lwasa singa yabadde ng'omuntu agamba nti azze kukola bizinensi ate asobola okupushinga ennyimba z'omwana oyo nga tazzeeko na mawulire kubanga ffe tena tumwetaaza ki omuyimbi oyo annumye nnyo Tiana Bucks n'abayimbi yakoze kolabo ne Palaso kikyakulumyeko mbadde ndabira ddala ng'asanga anaaba ne waagenda awatuufu naye simanyi oba onolaga payipa yamuwa pulaani zino enfu bwe ziti ez'okumutwala ewa Lwasa era waba ye naye mukolimidde kubanga ngenda kubuulira wano Lwasa buli muntu gwakwatako bw'aba si w'amaanyi nnyo kiba kigo buli gwalinaana aliko ekintu nno buli gwalinaana bw'ateerwanako nnyo ne Katonda amuteeramu omukisa gw'amaanyi Tiana agenze anti kaakati okumanya omuntu ali successfully osooka n'obuuza n'ogamba enju we yabagulira emmotoka n'ogamba nti abakoledde embaga bali luddawa Miranga naye yennyini twatuuka ne tubuusabuusa tuga oba mugagga oba mwavu nga tetubitegeera buki bulungi kaakati Tiana ajja sebo Tiana abadde omuwala atandise okuyimba nga n'abantu batemusomufokasingako nga balaba nga ayinza okujja n'aba nekyakolako mu industry ya music kati olwaleero agudde mu Lwasa talina kyayagaza Tiana
anti abo abasajja balwasa akakodyo kabwe kanga kubuulire bwogwa ku bantu abali mu kaliba ya lwasa batera okutunda golodi era mu golodi eyo batunda batera okulimbalimba nnyo okusobola okukkiriza bakasitoma baabwe nti batundira ddala ki kakati wagwa ku Tiana Bucks abeere Isirairi Tiana Bucks asobola okuba alina connection Isirairi Tiana Bucks asobola okuba nga alina ne connection Isirairi nga lwasa connection eyo ya Tiana Bucks gyayagala Isirairi nkubulya ku batunzi ba golodi bagenda okuguza golodi benkubulyako batunzi ba golodi owaddala oba ono wakugira olumu baana owaddala olumu nabawala wakugira naye nga kusinga babana wakugira agira kakati Tiana Bucks ayinza ogwa mu kakodyo ka lwasa nga lwasa zenga agenda okumala jinga Tiana Bucks naye nga ayagala afune connection Tiana Bucks gyalina Isirairi era nga abo ye bayagala afune bagira ontegedde bulungi kyenkugamba wawulirako ebya Medi ne Bad Black engeri gye bya connectinga Vivian SK Mbuga engeri gye bya connectinga amufuba amumalo mufuna oli aba ne connection eri ey'omuswideni ontegedde kyenkugamba kakati abantu bayinza birabira ku music wano kumpi naye ono lwasa ino omulimu gwalimu gwayagalo yisawo olumu Isirairi kubanga era baguzanga abo n'emisango gye bedde gimuvunaanya bebo Tiana yeberere mu otegeera kakati Tiana ayinza okugwa mu lutalirwa kuba n'abasajja bw'amala okukozesa nze mbalabye nnyo bw'amala okukozesa n'afuna kyayagala gwoba tokyalina makulu oba okubya emirango oba okoze ki yaba amaze okujjayo kubanga ye yamanyira omukubira enduulu tebikyamulyawo Tiana alaba programu eno Tiana bw'aba alaba programu eno agirabire ddala bulungi naddala ey'olwaleero agyetegereze kubanga amazima amatuufu lwasa si ye muntu omutuufu ow'okusayininga naye endagaano era bwe kiba nga bwe kiri nze ngamba Tiana yandibadde agisazaamu Tiana muyimbi mulungi era tumutunuulidde nga omuyimbi asobola okujja enkya n'abaako ebigere by'abantu abamu baddamu naye ayina ekizibu kimu Tiana nze kyendowooza ekiyinza omusumbuwa kakati kubanga sisuubira nti Tiana yakedde enkya n'agamba nti ayagala kukola nani na lwasa omanyi bwe baali basuula mayinja bamulaga ddiiru n'agitunulamu ng'egendebwa mu 7 era waaliwo ne kayungirizi era bakayungiriza abamu ne bafuna Prado ne bafuna zaani mayinja n'agwa ku ttaka kati gyasula n'omukazi tayina n'abaana tayina naye yagirabanga ddiiru naye teyasooka kumanya kigenda kukola ki givaamu mayinja omuyimbi ow'amaanyi ensigo yali etunuulidde n'agwa ku ttaka simanyi naye sisuubira nti laga payipa sisuubira nti laga payipa musajja ali straight ate amanyi ekyakola Tiana alina ssente ze ezisobola okwepromotinga music we mpola mpola kubanga ayimba bulungi kyekisooka muwala mulungi stage agisobola olabira ddala nti akola ki kati Tiana z'okusinza nga bwe mbadde ndaba ennyimba ze ne bw'atambula naki Tiana ekintu kya lwasa kino alabika tebasoose kirowoozaako naye Tiana alina ofuna management ng'eriko abantu abamanyi ebintu ng'eriko abantu abawuwa amagezi kubanga ye teyabadde waawo lwasa si mutuufu n'omulundi era mbadde nsaba mwami lwasa va mu kubonyabonya ensi eno ensi omulwamu lwasa abaana b'abandi abawala obabonyaabonyezza obatawaanyizza gundi osinga teyakuba kinze nina ekitone yali agenze desire era ni desire kino fakiti olowooza desire mukadde nnyo nti takyasobola kuyimba ne bwe yayingira mba lwasa awo lwasa akoze firimu lwasa yeerabisa naye nze ŋŋamba lwasa bino ebiyo byagendamu Tiana ye tajja mufuna kuba Tiana ndowooza mukazi mugezi ate naye atunulira lwasa gyakola ki jajjaayise oli ayogedde ekintu gwe kyotomanyi ekiyinza n'okusibya Tiana lumu kubanga lwasa singa ava wano n'atwala golodi we Isirairi ng'akyadde wa Tiana baba alina okukwata Tiana ne bamugamba leeta omusajja eyajja wano yaleka bbyewo dulagi gundi yaleeta mufu
era nambe mwayo gene ensonga eyo naye eyinza obanga weringa yanoonya Israeli ne bwenfunayo omuntu gwensobola okugenda nga ntuukire ewuwe nembeera awo nengenda mu hoteri bwe ntula mu hoteri ne ntunda golodi bwe mala kutunda golodi abamufu banoonya Tiana gwe bakwata leeta munayo Tiana oyina music omulungi ennyo naye lwakuba nedda tumubuulira ye alabe bwe kiba kifu atunyigire bwe kiba kirungi naye weegendereze manye erinnya bw'omuntu aba alinoonya afuna ebizibu biki bingi abantu bamulimbalimba oyita wano ojja kukola wano oyita wano ojja funa naye nze mbadde ndowooza nti bw'abadde ne laga payipa abadde atambula bulungi nnyo balwasa baza si musajja nti mubi talina ssente oba biki naye ebikolobero bye bakoze bweliwo omuntu agamba nti ano siye mukalwasa ne music najjako kubanga lwasa ne bwaba agenda kwayanjula mwana we wuwo embaga oyinza n'obutagigendako kati Tiana asooke yeetegereze naddala olwaleero ku puroguramu eno gye tukoze kubanga abasinga tebaagala kubuulira abantu mazima bantu bababuulira amazima banyiiga bunyizi Tiana saagala onyiige naye tunuulira ebintu bya lwasa byonna byazaakola basinga yafunye abasajja nti oba afunye babbajjo bano babajja abamanyi industry ya music abasobola okupromote abapika abo basobola okukola ekintu nekitambula naye lwasa talina kyasobola kwongera ku gundi ate ayinza n'omubuutikira ngaoli wagambye tajja kwagala nga amawuli okimanyi alina event ye alina ebyuma n'ebimala emyaka ena tebikubye so yonna naye olowooza n'ebyuma byamulema okumakitinga lwasa ayagala maketinga muntu ne lwasa bw'abanga alina kiri kyagenderera badde nsaba Tiana obeere mwegendereza nnyo nze sikumanyi nkuwulira buwulizi ne music wo mulaba mulungi naye wandibadde ogenderera endagaano bagikansolinga Tiana Banks alina akayimba bakayita Mukuto kalungi nnyo Tiana Banks omuntu yenna yakuwadde amagezi okgenda ew'omukulu lwasa ndabanga yakunyise kuba tonnaba kutuuka kaseera nga tolina sente zikola video ziina nezipromoting ate era timu egyo badde nayo badde akolaniraga Piper n'ambasada wa Cream badde bakola ebadde ekola bulungi akitegeera omanyi waliwo kati ebintu abantu bye balaba kati teri muntu gwogenda kugamba nti Tiana Banks Lwasa yamusayininze era ajja kumanya nti omuntu yenna buli bamugaa nti Lwasa alina omuwala gundi ebintu bamanyirawo nti yatezedde ekibatu kitegeeza audience yo bogita gwe ng'omuntu buli muntu abadde akugoberera agamba nti oyo Lwasa yamutwala jjukira Lwasa alina abantu bangi bakosezza okitegeera naddala abaana abobuwala ate n'abobuwala baba abalenzi abanyiigirako ne bamaama baabwe okitegeera ne bamaama baabwe ne bagundi we bategeera nti ate gozze mu bigere kitegeeza buli muntu aba agenda kusigala nkuwandalusu agamba omwana oyo ate Lwasa yazze ku oyo kitegeeza tolina linnya ddungi lyoba ogenda sigaza mu bantu wabula Tiana nze badde nkugamba nti kwata akasente kakatono k'olinawo nenge gy'obadde otambuzaamu music wo osigale ku mulamu agwo we tulye kuyambako nti wano kulaba oti kino kitambudde bwe kiti okitegeera naye okusinga ogamba nti ndi ne Lwasa njagala kukola mawulire waliwo amawulire g'okola mu music industry nga gagenda kukuba ekigo nga buli muntu agamba omwana oyo kubanga Lwasa nga bwe yamanagingaani kuba si gwosoose Lwasa ayagadde ku baana abayimbi bangi okitegeera singa ali wakumanaginga yandibadde ngono bwagaye ku luzinda waliwo abaana abalala awo bwe yayagala basasha okitegeera bonna bonna yandibadde abamanaginga waffe wa bulijjo bonna bonna yandibadde abamanaginga waki olowooza gwe teyamanaginga abo olowooza gwe akuzuddemu ki ekyo muletedde n'okusayininga omuntu ali ebweru aleke abali wano so olina okwebeereramu olina okutula wansi n'omanya ebigendererwa by'omuntu azze okusayininga olina otutuula wansi n'omanya nti omuntu ono annyongerako ki oba antwalako ki totula butuuza onoga nti bansayininze njagala tugende musika wa muzaata bataddeko omusika omulala omwana wa Kulusumu bamugjeeko ebintu bya muzaata kyekiremese nga banayo abintu kyekiganye owa Kulusumu ani yali amuteekako duwaya bwe kituufu kiri nti okwabya olumbe lwa muzaata okutuufu kwabadde kuno era okulaga n'omusika okuteekako omusika ku ntebe kwabadde kuno officially kwabadde kuno kati biri ebya Kulusumu era bisigala bya Kulusumu kubanga Kulusumu si wa kika kya muzaata mu Buganda wano waffe
ku Lusuumu ekirungi ye Nnabunya baabeddiranga ye abo nno baba jjajjanga azaala kitange. Kakati mu Buganda wane waffe omuntu yenna okuteekako omusika ayina emitendera giyitamu. Waliwo n'abantu abayina okuteekako omusika. Tuyina ne kye tuyita okusumika. Abantu abo baba abamu kubakulira emituba enyiriri abasumika. Kakati mu kusumika okwo abantu abo baba bakika ekyo ddala. Ngambye baba bakika nti omuntu asumikira ow'ente ayina kubanga avira ddala mu layini ya Katongole emulema. Oba asumikira ow'emmamba ayina okubanga avira ddala mu layini ya Gabunga. Kakati ku Lusuumu ow'Engeye ate okusumikira ewa Muzaata kyali tekikola maki. Era kyalagira ddala obwengeri y'obwannakigwanyizi ng'ayina ye kyeyagaliza kubanga senga yateekako omusika atali mwana we. Naye yapapiriza n'ateekako omusika era naye n'alaga nti ye bw'akikoze eki bw'akikoze gaali mawanaago. Era tekikkirizibwa mu Buganda. Olumbe lwa Muzaata olutuufu basajja bakulu we baatudde ssebo luno olumbi kwabaddeko n'abalangira balamba. Kiregeeza bamanyine nno weetambula. Ne batuula ne balaba engeri gye bagenda okukolamu ebintu bya Muzaata era ne bateekako omusika omutuufu Muzaata gwe yaleka akoze eki gwe yagamba kyagambibwa na luli mu kuva edda nga bateekako oli nti si oyo gwe yalaama. Teyalama annually kubanga omwana oyo kirabika eyasise we baayegirya teyalina wano awangalya bosi. Gye yali eyo ng'akyamaliza emisono bagamba nti Muzaata yakkiriziganya bulungi n'omwana we nti bw'anaamaliriza akomewo yagenda omukola ki omusikira n'anyumizaako n'abalala oba n'eddaame bagamba nti yaliwo Muzaata yaleka eddaame kubanga Muzaata ku bukugu bwe yaliko anti nze y'omu ku bantu abaabadde ku nsi kuno basheebe neegombagombako wekiwulya benga nti oyo musajja w'amaanyi ate waddala yali wa kigambo kye era tayinza kubanga teyaleka ddaame naye ku Lusuumu yakyankalanya nnyo ebintu bya Muzaata olw'okweyagalizayo kyayagala. So ku Lusuumu agamba nti sente eziva mu tours Muzaata Tours and Travel ezirina olabirira ku mwana we ne sente ezo beeya muzimuwa naye sente zituuka sente ziva mu bintu kyekigenda mu maaso ekito naye gye bidda biki sente ziva mu ki Tours and Travel Muzaata yalina Muzaata netwala abantu ekuhijja. Kaakati ku Lusuumu ono si ye dokita kitegeeza bamuyivu. Kaakati dokita ku Lusuumu nkulamusizzaako naye oli mukyala muyivu era oli musomi nnyo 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 naye ekyokuba nti wasoma teweerabira bya buwangwa ate okusoma tekuggyako bya buwanga byo. Sigala kwawukana nnyo nambe mu Katinyo wano mu Buganda Faluuku omuntu woofa wabaawo eddaame lyoba wasigala liwakola nti gundi yagenda okunsikira era nze nawulira kipya nnyo mbadde siwulirako omukazi ng'alonda ate omusika nasobola kuwulira ku dokita ku Lusuumu naye dokita ku Lusuumu abanga dokita ateekeddwa okuba ng'afuna akasente akawera kuba yasobodde n'okukola embaga. Nze ku mbaga saali embaga yaliriddawo yali mumaka ono yaani omusama yaani amanyage yali wabwawakira okwanjula kwaliriddawo kuba gwe waliyo kwaliwa ewaani kakati saagala dokita ku Lusuumu essaawa ya leero fokasi yono giteeke ku byobugagga by'omugenzi Muzaata ng'ate naawe olina amagulu 2 emikono 2 okyasobola okukola n'okukolerera abaana bo kubanga nalabye ng'omukulu ono ayogera ono yaguze emmotoka Akiramu nga ndabanga ali mu maka ga Muzaata eno eriko dokita ku Lusuumu nalabye abamule nga bajjako interview nalabye bagizizayo dda yagambye awo gye waluuna waliwo omwana omusajja yapakinze Lexus naga njagula yakunoka akalala bwe kati ngali mu kipajero kye yadde mwere eriko dokita ku Lusuumu naga njagula kunoka akalala bwe kati ogatta ebintu bingi ogambye walabye interview nalabye interview in fact makono yagikoze naye nga ndaba ng'ono ali mu maka ga Muzaata ekawempe
nyinza okubanga nalabye bino naye mu byetegereze nyinga we nalabye kakati ku Lusuumu asulawa Kawempe okakasa wembadde mmanyi gali tali maka ga muzaata kakati nze nalabye nga basaako omusika bakoze ebintu mu mitendera nga biteekeddwa okukolebwa kubanga nalabyeko abalangira nalabye abasajja b'ebituwa bangi basheeke nabalabyeko nga bateekateeka ebintu muzaata byali ayagala bibe nga we yabiteeka mu ddaame. Faluku essaawa ya leero kibi nnyo nti tukola ku nsi tukolera abantu baffe abaana baffe kyokka ate woofa ne bagufuula mugano. Abantu badde basigala nga baga nti kampuni ya muzeeyi waffe yali etwala abantu ebweru yali agiriidinga essaawa yewe tukubakuba mu ttooki tulina mwami Mawoona asobola katose tugende wamwe mwatu mugambe mwami Mawa ekintu kyetwagasenga kikyagenda mu maaso wotokubye mu ttooki ffenna abaliwo tulabanga otusinga mwami Mawa twe tusaba otukulembere kampuni eno egende ereke Faluku abantu bafana ebintu byabwe ne bizikira byonna. Nze jjo nabadde nve Masaka nensanga mutani wa Kamulu n'amaziga gankulukuse waji Kamulu we Masaka ngali mu taxi nga nkadde mu milioni ndozanga mukaaga namusaza global ne mutunulira bwenti omusajja yafana emmali ye yonna naye nge kyentegeeza bye bintu Dr. Kulusumu byali mu kukola omwana gwotaddeko experience ky'omulonde kubanga Faluku omusika kitegeeza kulabirira bintu ebibeerawo ewaka okukumaakuma banno abakyasobola okusoma nga sente ziva mu bintu bazirisibira ne basobola okubaweerera kitegeera bulungi. Kaakati gwe ku Lusuumu omwana gw'olonze weeyagalizanga gwe oyagala mali y'omugenzi eno ebeerewo oba oyagala mutandika kugonda neono yinginiya mutandika okusala embaawo ogulenga obumu obusala embaawo ne yinginiyawo oba oli mu kuzimba ddwaliro. Kaze yandowooza Dr. Kulusuumu ekirungi amaka mwali ku Lusuumu e Kawempe ye gyali hajali kati nkutumye genda ate alirida omanyi nyondo ayinza ogavaamu atyo gwe ku Lusuumu amanyi gyasula uwa ani aganti omusama wani nyumba wano wamma Dr. Kulusuumu kiriza ogenda omusika gwe balonze ate nekiro chansi gy'oyina katuwafumbiddwa ewa muzaata ajjayo ekigere tokyalina kiweetaaga making abbaawo okuba ne yafuuse serebu yabuuza n'okubuuza neeyogereko bakyammanyi nange bammanyi byonna kubiswaza sakozi omugenzi muzaata yali alina abaana bameka mu Kulusuumu omugenzi yali alina abaana bameka Kulusuumu ani yamugamba nti omwana ye wenkizo mu baana ba muzaata bonna Kulusuumu ani yamugamba nti omwana we ye wenkizo baana ba muzaata bonna sakozi omuntu yenna mu nsi bw'aba akola ng'akeera ku makya n'agenda n'onoonya ssente aba ayagala kukolera abaana be kuba bulungi bonna nga bw'abazadde. Nze nno ndowooza twava mu kumbeera gy'okulowooza nti omuntu yali ne munne ne tutuuka mu mbeera erowooza nti omuntu yayagala okutwala ebintu by'omugenzi. Nalabye ebintu era ku Lusuumu njagala kino kimugende bulungi mu matwa kitegeere nti obuwangwa bwe busooka ddiini. Obuwangwa bwe busooka eddiini kuba eddiini yajja nga tulina obuwangwa era mu nsi zonna bakulembeza obuwangwa bwe baali baziika Queen e Bungereza bajjawo obuwangwa bwabwe n'ebintu byonna eby'obuwangwa era abantu bwe twayagala bategeeza nti musuula obuwangwa bwammwe naye bana babagamba eddiini obuwangwa bwe bakulembereza. Sakozi walaba okuziika kwa Queen kwonna kwetoolera ku buwangwa n'ennono bwa Bungereza. Nalabye ku Lusuumu oyo gw'olaba omusomi omukyalo gwe yeeyita dokita ng'agamba nalabye omwana bamwambaza embugo oba eddiini ebyogererawo ko ebyo ne ŋŋamba ono omutwe gulimu buugi oba sukaali. Sakozi mu buwangwa
abantu olubugo omuntu okumwambaza olubugo kitegeeza ekyambalo kye bamwambaza ekiraga decency omuntu mu culture omuntu akumaakuma banne naye nga balaga nti ali decent lwe lubugo olwo nga bamwambaza nga lutuuka paka ku bigere kubanga eyennono yaffe mu buwangwa otegedde n'abanyankole n'abaki bonna balina obuwangwa so newunyiza omukyala omuyivu asomyeko okutandika okujeregerera obuwangwa so ku lusuumu ono kirabika bino byagenda mutabimanyi bw'obanga wafumbirwa omusajja n'avaawo n'ofuna omupya akuwasizza amaka g'omusajja lwaki ogabeeramu omugabo bwe guba gwa mwana omusajja bw'akuwasa sakoozi wano mu buwangwa n'ennono ova mu maka g'olimu n'ogenda mu g'omusajja akuwasizza otegedde kitegeeza ku lusuumu akyali mukazi waani w'omugenzi kubanga akyali mu maka ge ag'obufumbo agamuzaata omugabo gw'omwana temumukakatikako kubanga afumbiddwa n'asigala mu maka g'omusajja genda okikoleko research otegedde omugabo gwo ku lusuumu abadde waddemba okusigala mu maka gano singa teyafumbiddwa musajja muki mupya naye omugabo bw'aba guyina n'omwana gwe ate nga awasibwa omusajja omulala kati omukulu ono abeera wa akuramu embaga yaabwe amaka gaabwe ag'obufumbo gali luddawa sakozi amaka gaabwe ag'obufumbo ku lusuumu ne Akram batambula nago kakati abantu agala tubategeeza abafaanana nga jati ku lusuumu otegede sakozi abafaanana nga jati ku lusuumu muwe famire z'abantu n'obulamu bwe bwayitamu kubanga baba babukoledde babaleseregase mubuwe ekitiibwa ajati ku lusuumu amazima gabe atyobodde ekitiibwa kya muzaata kye yakolerera emyaka n'emyaka ne famire ye yonna n'agityoboola paka olunaku lwa leero kakati ze mbadde nsaba mukyala ku lusuumu ngeri gyali dokita kyemmanyi badokita banne tebajja mujjako ssente nnyingi okumukebera badokita banne kyemmanyi tebajja mujjako ssente nnyingi kubanga dokita tebajja mujjako ssente nnyingi okumukebera lwaki ku lusuumu balina omukebera natunuulidde ku lusuumu bino bigambo ku lusuumu namutunuulidde nga amaze oteekako omusika nga yeewuunya n'olubugo wamulabye n'agamba nabadde muyita na jjajja simanyi jjajja jjumba nga ndowooza gwe bambaze olubugo era nababuuza nti omukazi oyo waggwanga ki banne mugobeyo nnyo pulogulaamu eno ngaebintu mujja bizuula olwala nti bye twogera bibaawo nababuuza ne bagamba ndi gulusuumu ono waggwanga ki eggwanga ne mugaana oddimbuulira ne mutamba nga ansi owa risaaki ne mukwasa obudde obwo tampanga nga naye nga yeetaagamu okukebera kyekijja mutwalako ssente nnyingi kubanga badokita banne bajja mujjako ssente ntono akeberebwe neyeewuunya n'agamba ne bateekako olubugo nagenze laba olubugo nabadde oyo muŋŋamba nasimanyi najjajja gundi bannange namanyi jjajja jjumba ng'alaga nti olubugo kyajja kisiraani nnyo takirabanga nako tekyetaagisa nakuteekebwa ku muntu kakati ate ne bamukola akantu omusiraamu amusinga ku ddiini sheeke wedda balagaye sheeke byaddamu lwaki bataddeko olubugo ne ku lusuumu byayogera nga bali mu kulaga ku lusuumu nti yeetaaga kkebera ku lusuumu yeetaaga kkebera mu bintu bingi tibwaba tamanyina kumanya nti bakulekera amaka gano amaka bakulekera kulizaamu baana kulabiriramu baana effamire eyo so sikuwasizaamu bwaba bakulekera amaka ekisinga abakazi bonna bonna ne bagamba nti amaka bagalekera omukyalo oyo kubanga omukyalo oyo aba ayinamu abaana amaka ago
gasigala awo akulizeemu abaana naye abawala nga ba myaka 15 oba 2 abateeketeeke gye banaatwalanga ensonga maama waffe abeera wali agenda atuma ng'omwana ku muzadde we takula so si kuwasizaamu bantu bavudde bafere babadde eri simanyi South Africa sibo bakikola amaka bagakulekera kukulizaamu baana kubalabirira oba kitegedde n'ebintu ebimu okubanga bijjaawo osinziiraawo n'ogenda olambula ebintu ebiki ebimu oba omwami yaleka emaali abaana babeetaaga okufumbirwa ki kugambye bw'aba twayogera ku sajja ne tugamba talina ssente kubanga omusajja bw'omala okuwasa omukazi w'omuntu ng'olina ssente zo n'osigala ate ng'omulese abeere wali era gwe omukwata bukwasi n'omutwala naaba ng'alina ennyumba gye yasikira oba agitaddemu bapangisa oba agireseemu baana bwe babaawo n'omugjawo n'otwala bwe batyo bayita okutwala omukazi kubanga abakazi babatwala ne ku lusumu bw'aba ng'akyayogera n'okugamba nti essente eziva mu gundi mutuwazi ojagazaaki nga wafumbirwa kyengamba nti ku lusumu afune dokita munne oba wa maaso oba wa mutwe nendowooza afune wa mutwe amukebere tumme kyenzudde temwagaliza okwagaliza twagaliza naye ekituufu tulina kyogera nga bwe kiri omanyi mu bulamu waliwo ekintu kyovaako ng'owonye era muzeeyi muzaata mukama muwe ekyomula ekyemirembe singa abadde akyaliwo kye baakola kenzo singa naye bakimukoze kuba talinaawo mukazi talinaawo mukyala yadde n'omu era yawona nnyo mukama mumuze mirembe kubanga gwe baddawo n'ogamba nti ne ku ssente za 212 tebampaako olina omwana omu olina amaka bakuwasa mu bwongo obwo tosobola fumitiza nogaa naye ono kampasizza n'antwala ewuwe kankwate ennyumba eno ngikole bulungi nnyo eddewo batandika okumpamu ssente ezirabira omwana oli naye gwe okutta omusajja akuwasizza mukyali mu nnyumba y'omugenzi amuwasizza gwatugwanira nti omusajja ssente z'alina ne bw'oba otudde wansi ziyinza okulema okubala naye ng'omutadde mu nyumba y'omusajja kuba olaba ne bw'oba tosuze mu nyumba ya musajja na musajja naye nga mukyasobola okugenda waaba oba ogisuzeemu buli muntu akulaba nga owetayo n'ogenda ne bbaawo akuwasizza ne balaba nga mupaakinzawo ne mba mwekubisizawo bifaananyi ku kabalaza oba oyendedde mu nyumba y'omusajja gye yakulekera so nti omukyalo ono mu bulamu bwe kyamusumbuwa alina ebintu bino wammanga alina amaalo gugamulemeddemu ate gagenda muvaamu yeetaaga okufuna ku magezi amazaale tagalina omanyi mu magezi amazaale gwe oba okyakabira omwana omu gwe bakulekera ate nga yamukulekera si muntu munaku kati saasira abantu balekera abaana bananga babbaawe baafu ennyumba gikwate bulungi ekola innovation akwate abapangisa abateekemu baawo ono waba talina sente za nyumba bakwate badire eno sente zivaamu kale basasule gye basulamu kuba ndowooza ekyobugaga kye balina kyekyo bulamu lwakuba nti mumuddawo ne mutulima nti balina sente naye ekyobugaga balina kimu bulamu omuntu yenna ng'ogaa nti oli mugagga bino wammanga olina okuba temumanyina waka wa muntu nze nalinako mukwano gwaffe yatukozesaawo meeting eza speed ne tusonda sente tumala tugenda ku mukolo nga ne sente zetwasonda yazirya muganda we n'atugamba naye abadde agenda gwe muleese gwe musondedde sente asula wange mu ntebe kati mbadde manyi apangisizza kati nawe mugenda kubeerawo nti mwabali ku mukolo mwennyini temumanyi wa omuntu gy'abeera ekyokubiri omuntu gwe mugamba omugagga n'abantu beyaleeta ku mukolo abalinga bataata be bewakiseka omusajja oyo mu yinginiya technician yinginiya gumishiriza kaakati emmotoka eyo gyeyaguze teri mu miliyoni nga 6 eri mu miliyoni nga mmeka eweza 10 kaakale kati gibala eri mu miliyoni 10 omusajja oyo waayasobola okulaga emmotoka mawulire naye yabadde alina lumuzeezi singa yazitulaga dda nti wano ku lusuumu waagenda era oba owulira enjogera yaabwe tekuli ayogera ku byakwebaka kwabwe wowulira enjogera yaabwe tekuli ayogera kwebaka kwabwe nze genda nabe interview gye bakoze ngeraga balikawo empi
kati ekyokubiri ojagala n'okulaba musajja ono kozi mwaga abeera South Africa gyakoleyo obwa technician obwa inginiya era mujja kulaba mugaa singa n'abaatuwangaza mu banki tali lyawala tugenda kuteeka omulimu gwakola omutuufu. Njagala tugende tumalirize ne parliament. Bannange parliament nze sigitegeera ekigenda mu maaso mu parliament sibitegeera. Ebintu bya Namuganza byannemye otegeera. Namuganza yakoze Namuganza agamba Magogo ne Gundi agenda basuwinga bo bagira balina embaga gye bakola ey'ekifere gye basaasanyizamu ssente bamugambye yeetonde n'abanga yeetonda parliament neekuba emmeeza ebintu vulugu mungi mu parliament. No, Amongo no naye afuuse n'antagambwako. Amongo yaleese Gundi biography endala ey'okusatu. Munaye Amongo ababaka bonna ne bayirira Amongo buli w'omugambako alina akakundi ke yakwatawo mu parliament nga kakunyigiriza kuyamba nyegenyege after weetonde. Amongo yone yagulira Magogo emmotoka etunulanga omuntu ennaku ezo ku kirabo kya birthday. Biography ziri ezo kati 1 2 3 ze yakamugulira oba ani agulira ani ne Magogo ne yabugulidde ne babbi esente zaffe ne basukka abo bombi babbi era balina emisango egibavunaanibwa buli omu mu kitongole ekyenjawulo. Magogo bamuvunaanire mu FIFA okutwankanya sente za FIFA omusango bwe guli okiwulira kakati kamala okulaga olwaleero Namuganza ayinza okuba ayogedde ekintu ekituufu lwakuba ayogedde ku b'amaanyi olumu abayagadde omusingako. Nalabye omukyala Prime Minister ng'ayogera mu parliament ng'agamba nti kale oyinza okuba kyewayogedde nga kina bwe kyanyigiriza kale nno mbadde nkusaba okole ki weetonde kubanga weetonda tajja kuba talina kyovuddeko naye nga Prime Minister engeri gyakireetamu kiraga nti oli wadde yayogedde kituufu naye ate kyanyigiriza bamukale yeetonde olw'okuba ali muki mu parliament. Namuganza yakombye kwerima. Namuganza yagambye nze gwolaba seetonda ndowooza naye alinamu ekiwaji kiri nti yakulonda nange yampoyitinga ennyumba weeri awo okitegeera. Era Namuganza yafulumye taye bannamulabye nga anyiize nnyo n'ayongera okulaga ate munaye balina omusajja wabono Kantuntu naye yayonooneka. Abudu Katuntu yayonooneka. Abudu Katuntu oyo buli ekibeera mu parliament kyali badde eky'ensonga yaviirayo ddala n'agamba kati ngenda kuteeka mu kakiiko kange tugenda kukojja mu bwesige tugenda kukola tutya n'okuzzaako era wamulabye ng'avuddeyo mangu n'agamba ayina okuyiga empisa za parliament ayina okukola ki naye tebaafudde ku kye yali aleeta tebakitunudde nako. Parliament baddira ensonga ennafu ennyo eziri passion ezikwata ku muntu ze bateesaako. Nkirabye emirundi mingi nkirabye kuzzaake ng'ensonga ziri personal ne abagamba mbu yaweebula ekitiibwa kya parliament ku radio ne ku TV. Kakati ensonga za Namuganza ne Gundi ne speaker ne Magogo zaabwe ziri personal bazireeta ku fulo y'eggwanga nga tebaziteesaako nga Gundi y'eggwanga eddamba. Okitegera kye nkugamba okwagala kwa Magogo ne Gundi okutali mateeka biki ebyabwe ebyekivandamwe byabwe kubanga Magogo nsubira nti yabadde n'omukyala okiwulira kati ono ye omukyala wa Kati ye simanyi bulungi oba yabadde naye simanyi bulungi oba yabadde mufumbo naye olwaleero ensonga ezo tomanya ne Magogo ayinza okuba yayitirako ewa Namuganza zaabwe za mikwano za kweyagala za kukola te za kuba nkokola kakati webadde yabazireeta mu parliament kulw'okuba bo balina obuyinza sipiika bano obuyinza ku nju eyo ssebo kati olw'okuba balina obuyinza bazireeta mu parliament ne bazituuza ne ku fulo ya parliament nga zirina okwogerwako ne baleka ensonga eziri sensitive eziri mu eggwanga. Omusajja yayogera luli n'agamba nti parliament eno abantu batandise ogikoowa niye bagikooye nnyo kubanga waliwo ensonga nkubulye waliwo ensonga enkulu faluuku eziruma eggwanga abaana b'abantu baabula abaana b'abantu baafa tukyogeddeko buli kaseera abakadde bakaabye buli wetuleeta ensonga ey'omuzinzi baleeta diversoni n'owulira nyegenyege n'ogenda owulira baali bayisawo etteeka lya Nsereko ne bayimba nnyo nyegenyege
egenda bawo tegenda kubawo Wamongo yagiganye Nabbanja agambye beewo okiwulira Zaka walese ekyokuwamba abantu bakivuddeko amangu ago batandise tudaivatinga ku time eno Namuganza agambye ati simanyi speaker agambye ati tubeere ku ebyo kati biri tubyerabire kakodyo parliament eno ebintu enne bikwata ku bantu tebiteesaako era byeteesaako bye bibyo kale bagiwereddeko enguzi tugende David anti mpozi goli wa wano nini nange numirirwa abantu anage bali mukana ono bali mukaliyoki waabwe naawe aye kati gwe kyomanya ensonga ya zaako ebadde etandise okutambula era ng'abamu ku bo balanse okusongebwamu olunwe ye ng'omanyi gavumenti ya Museveni eno ye buli ssaawa abaako kyaleeta ekitta ekirala era ogenda kwekanga nga ono Kalyoke ayingidde mu parliament jukira parliament zatera okuwummula tunagenda okudda ate omwaka ogujja nga babivaako dde ebyazaake nga bali ku bintu birala kivula nti nze ebiseera ebisinga Faruku nagamba nti nze ebintu ebikwatagana omusajja munna Kasole oyo saagala nnyo kubimalira budde kubanga nze mmanyi nninze lunaku lumu lwokka eyamuleeta ajja kumutwala. Njagala nnyo bannayuganda batunuulire okukaayana nga kuli mu parliament naye nga kwaludda wali mu buyinza. Buli wabaawo okulwana omanyi kati scenario zibadde mu parliament ezibadde zisinga obungi zibadde nga ab'opposition balwanagana n'abali mu buyinza. Naye bano bannaffe abali mu buyinza bagenza okukiraba nga kiri too much nga tabakyayina basobola kukola resistance ku kino ekintu nga amaanyi g'opposition gabayinze mu parliament nga issues nnyingi ezijja naye bwe zijja bazikwata ne bazisuula mu kasero. Kakati nga bw'omanyi nti Nabbanja ono yava ku street amanyi emizannyo engeri gye gizannyibwa ate ye lead of government business. Era buli scenario gy'olaba eri mu parliament Nabbanja abaamu n'omukono era yeyefuula awumbawumba otegedde yeyefuula awumbawumba naye bino byonna era likodi kyomugate munnabiraba otegedde Nabbanja yeyefuula awumbawumba naye bino ebintu biteeketeeke olw'okuba nti guni nga bwagambye namba emu nti sipiika yalina obuyinza bwonna obwenkomeredde mu house. Kakati bino bireetebwa nga ku order paper kwebiri naye nga ekireeta ku order paper kutwala lunaku na kutwala budde ensonga ez'amaanyi ezikutte ku bannayuganda olunaku luzibe nga teziteeseddwako basobola okitwala weeks 2 namba nga bali ku ekyo ekitalina makulu. Era bw'olaba mu nkomekereza Nabbanja agamba mwanyinaze jangu weetonde tubireke leave her to go and rest mumuleka agenda awummule ontegedde. Bw'abanga ono omukazi yabadde akola kikyamu nga n'abaka b'NRM tebakisemba lwaki Nabbanja amukubirira n'alaga nti talina buzibu kubanga gwe head of government business bw'abanga omuntu abadde ayina ensobi kitegeeza mugituulamu ne mugigonjoola naye obalaga nti she's okay mumulekete mumumalirako budde. So ffe tulowooza nti Nabbanja yajja tikitaaka zire enkola eno y'oku street ne bajingiza mu parliament owulidde. Era kino kuno kulabula njagala kugenda ku lead of opposition bannange bino tubikooye embeera bw'eba ebaleme ya parliament bannayuganda bajja kwecha bajja kujja ku parliament eyo oba baba okya muliro bino nkubikugamba David mbabuulira anti nkugamba bannayuganda bajja kwekyawa kubanga nga n'amaloboozi ge basuubira ge baatuma kati parliament efuuse ya side egi otegedde kuba kati tulaba side emu eya gavumenti yeyina obuyinza ate be bali mu kkubagana otegedde anti kyenkugamba nti opposition bwe beeremedde okuteekawo embeera kubanga amazima tukize tugaane mu Uganda ebyeddembe biganye ku fulu ya parliament ebyeddembe biganye. Kakati abalonzi bamwe bagenda kwekyawa bajje ku parliament oba mubatta mukole ki
mubatte bagambe kimala parliament obeveewo okuba tekyalina makulu. Akati nno ensonga za Namuganza ezo bwe nzitunuulira abantu awali obuzibu babuukawo. Obuzibu buli ku musajja we Nakasero Mwami Museveni. Lwaki mugandi Mwami Museveni ye problem yabyo byonna gwokimanyi nti speaker mukazi vice president mukazi ow'ebyenjigiriza mukazi. Kati bwogenda n'aba gavumenti ya Museveni eno yonna abakazi abo yawa obuyinza awo ate abakazi kirizagaana tebeematira gye bava ne bwenkana. Abakazi balungi nti bumukubba babba kitono tebalinga abasajja kuba omusajja abakazi tebabba. Wuliriza, abakazi tebabba bonna oyagala obazimbire fulaati. Owulira oba oyagala obazimbire fulaati bonna okolere n'abaana baate naabo kitegeeza olina okubba ennyo. Kyovulaba osanga abasajja nga balina ebizimbe 15 naye abakazi bwabba abbaako n'abeera mu benzi ye neyeyagala n'aduula n'amala abeera okay. N'abakazi balina problem ey'obute bonna obutakkiriza obuteematira nga bwenaga nti asakoza ansinga mu kino gundi ansinga mu kino. Kati Namuganza tasobola kuwa gundi respect nga yamugamba nti weetonde amungu Levugo moya ezo banga amaje embeera z'abakazi kubanga abakazi oline wasiba akavira ga yasibye kabbe nnyo alowooza alowooza yasi nengo olabira dandi oli yasibye akavirike kabbeeyi bw'ogwana omwana nga mukati olwakwanya oyo olw'okuba alina akabina kanene alowooza wakabina kanene w'amaanyi kwegamba abakazi bo gye bava ne benkana tebeematira. Kakati bwe baleeka mu bifo ebyobuvunaanyizibwa bye balina nga palamenti ezo batuuka okuba nga ddala Prime Minister ali awo naye ng'ateta amongi naye mukazi atono Museveni aganaye Museveni yanteekawo awo kuba bonna akkirizagaana Museveni yabawe effo bakola ki bye balimu era kyonna kye babalinda ekiva wa mukama waabwe bonna kubanga bonna nze kumenyedde ko olimenya gavumenti ya Museveni eno eriwo kati yonna okuva ku minisita y'ebyobulamu kyovula abagamba ne Ebola ogigi ng'omuntu kubanga abakazi bonna nga bw'obalaba abakazi balina problemu eyo ng'ate era baga nti omukazi ne bw'aba mugagga nnyo yeetaagako omusajja nkola ki amukwatizaako asobole mu directinga n'amuwa position ki entuufu. Kati Namuganza yayinza okuba nga ate kyalaba kye bamugamba okwetondako ng'alaba omanyi omuntu oluusi alina amazima ayinza obulaba nga kyomugamba okwetondamu kifu n'agamba sigenda kwetonda kubanga amanyi nti kyaliko kiki kituufu. Naye nga problem eri mu Uganda eri mu palamenti y'eggwanga kintu kimu Museveni naddala ku mulembe guno tiruutu eno yajjuza nnyo abakazi mu bifo ebyovunaanyizibwa. Omukazi alagira kino ono n'alagira kino. Gwokimanyi oyo omukazi oyo gwe baateeka mu katale awo yagaana nabbanjo kayingiramu kushaba namugala tojja kayingiramu olw'okuba naye obuyinza yabujjawa wa Museveni webagende wa pulezidenti gundi yaŋŋaano oyingira mu katale biki era omusango gye gwagweredde. Kati Museveni bw'ataave mu bintu ebyo kukola bintu nga tamanyi ono we muteeka wano kigerawo palamenti yo oba abaagazaaki abakazi alabika ndowooza alabika alina byabasasula weyabeereramu n'embavubavu kale oli katangaze naye ng'abakazi Faruku nze byonna ndaba tuli mu kwewusa tuli mu kubuzaabuza nsi naye eno gano matatu kuba eno ensonga y'okuwamba abantu okutulugunyizibwa ebadde ku mmeeza ate erabwako mu kubanga erabwako babuuzizza tugikoze tutyo gikuba baveewo kuba ebyo byonna ffe tebirina bigasa mu Uganda tebina Uganda tebina bimukoseza Uganda alina ebizibu birala Uganda we mubende bamusiba Ebola ola kyangamba Uganda omusolo guli nnye Uganda abatembeeyi kesise bakwatanga kasasiro Uganda atulugunyizibwa
mu budde buno bwe yandibadde nga ayambibwa parliament esobole okuba nga eyogerwa ku muntu gwe batwalira omwana we mwaka mulamba emyezi 6 talaba ku muntu we saawa zino parliament yandibadde muyambira banoonyeza ne bagatuumudde tutya nti NRM kimu kikola ki tukisobola namuganza jangu kubawo ensonga eyo etalina makulu tetalina nakuwa budde naye lwaki kyonna kiva kuki nti mu parliament omwo tulinamu omubaka omu bamuyita zaake gwe tuyina tetuyinayo mulala tuyina omubaka omuzaake lwaki ngamba bwe ntyo taliyo ate oyo yagenda kusiika binyomo oyo yagenda siika binyomo mpuliriza omanyi lwaki teri tuyinayo zaake omanyi lwaki ngenda kubu nze anti tebalina bakola muna Uganda yagala kumanya byokola tebayina olaba ensonga ya zaake gye yaleeta ku mmeeza singa bwe yayimuka sipiika n'amugamba nedda n'abala ne bayimuka 3 4 bawera 7 8 owulira parliament yandibaddeewo ensonga yazzaako obudde ne bagiwuliriza oba awo nnyini neesirika obutaddamu kweyongerayo owulira kati saawa zino olw'okuba nti zaake yali bwomu bali bagambe nti bwe tunakkiriza parliament neddamu neetuula bayinza okuba balina gye batudde ne bawera bameka kalina muganza jangu oyo noone namuganza najja nayonoona kuba kweyagala kwa mukulu Magogo nanita fere tekulinayo kuyambira parliament tetulina nansonga ekikuwalaawo ensi mujje muteese ku bintu byekisirwa bityo parliament yaffe waneeno kyeki kyenagava luku nembaga nti parliament tetukyalinawo parliament saawa zino twakolera bantu bukioski kujja kunona ssente balabe nti omwana oba yatunze engoye banone ssente ze bagende muna Uganda yatokera nkumacha noga nti nze nalondo wa opposition oba nalondo we NRM mbaka wange teri omanyi lulina Uganda ngamba nti omanyi bwe twogera nti kale aba parliament aba opposition bali nkaaga batono naye singa bayimuse eddoboozi zaake abeera bw'omu nayimuse eddoboozi parliament neyuguuma kati bala abantu nkaaga nga bayimuse ne basimba essira ku kintu kimu parliament eyinza kubeera oti so bwe twasindika mu parliament temulowooza nti bannayuganda tebategeera bategeera ne president Museveni naye bwe basalawo parliament gifuula yakatemba mutuyambe parliament eveewo abantu batandika okumanya nti tulina parliament president Museveni okolenga byoyagala obitamuzenga bwolina bitamu mwebale nnyo mwebalire ddala batumiddeko Beksu omugaga Beksu agenda kubeerawo nnyo MC Richi yatuuse dda agenda kubeerawo vibe ya tabu nnyo mwebale nnyo mwebadala tukolagane next time